Awakula Ennume. Awe twogerera nga program Awakula Ennume ebeerawo buli lwakubiri n'olwokusatu wano ku mpewo za Delta TV Tukole essaawa yonna empaka ez'akamalirizo zikuba kodi era ng'abavujjirizi ab'enjawulo batandise dda okuwaayo ebirabo eby'enjawulo era ng'olwaleero aba Yesu We Can Nursery and Primary School abasangibwa ebbombo Bawaddeyo TV y'olubaati mu bbanguliro lya programu eno era nga bino byonna bikwasiddwa ssaabalamuzi owa programu eno Salongo Lusibajjime. Omutandisi owesomero lino Ssentumbwe Samuel agamba nti okuvaayo okuwagira enteekateeka eno kibakakatako nga bo abali mu byenjigiriza ate era abaagaliza ebyobuwangwa byabwe kw'ossa ennono. Avuddeyo n'okuwaayo ekirabo kino tugambe nti Awakula Ennume naffe tugiwagire olulimi tuluwagire kuba wano abaana basoma Oluganda era balukolwamu n'ebibuuzo naye bw'otumbula ekyo ekitone ky'abaana batokoze bubi. Salongo Lusibajjime bano abeebazizza bya nsoso olw'omutima omugabi ate n'okwagaliza enkulaakulana y'olulimi Oluganda. Nebaze nnyo bannaffe bano aba Yesu We Can Director Webala ate n'abasomesa okubanga muvuddeyo ne muddukira programu eno ya Awakula Ennume mukaweefuba okulaba nti tuteekawo ebirabo abavunkanyi bye bagenda okutwala abantu b'ebbombo n'egulumyeme envulu kole degeya bombo kwabiri mwenna mukwata abaana mubaleete wano mu Yesu We Can tusuubira n'omwaka ogujja bano aba Yesu We Can tambula nabo mu program Awakula Ennume lero batuwadde TV tomanyo mwako guja bayinza okutuwa fridge mongeri yemu abanga bi bedding za basangi bennankulabye abatunda ebyo munju ebyenjawulo nabo bawadde yebirabo mu bbanguliro lya program Awakula Ennume era nga nabyo bikwasiddwa ssaabalamuzi ow'ebbanguliro lino Mulindu wa Yasin nga isenkulu wanga bi beddings ategezeza nga bekibaka katako okuvaayo kulaba nga bawagira ennono n'obuwangwa era nga asuubizza okutambulira wamu ne programu eno ey'Awakula Ennume. Yabanga bi beddings twavuddeyo tubeere naffe basaale mu kuwagira olulimi Oluganda nga bw'owulira nti erinnya nga bi beddings era tuli basajja Baganda Delta TV ey'Awakula Ennume weeri ate netuwa omukisa ogw'okuya ntuwagira tubeera bamu ku abo abawagira olulimi twasitukiramu okubeera nti naffe tubeera basaali mu nsonga eyo. Pulogulaamu y'Awakula Ennume ya mugaso nnyo mu kutumbula olulimi Oluganda n'ennono basa abateesiteesi basoya ebibuuzo kugamba naffe nnyi abali eno wabweru wano abali ku TV zaffe ne tulaba tubeera ku bingi nnyo bye tuyiga bitwadde tetumanyi ng'ebyedda bajjajjaffe. Omutesitesi wa programu eno Salongo Lusibajjime bano abeebazizza bya nsoso olw'omutima omugabi ate n'okwagala obuwangwa bwabwe. Njagala okwebaza ennyo ennyo mwami ngabi ono kubanga atukoze bulungi nnyo kati kulwa programu Awakula Ennume naffe tweyama mwami ngabi tugenda kutambula naawe era tusaba abantu mwenna ab'omukitundu muno amasomero ge tulina mu programu Awakula Ennume buli lwemulowooza ku bintu eby'okugula mifaliso biki wakiri bwemba temusobola genda ku ngabi mujje wano ku Delta TV ffe tujja mmukubira. Oluvuddeyo twolekedde buterevu ku mayengo aga Delta TV Tukole era nga programu Awakula Ennume olwaleero etuuse ku mutendera oguddirira ogw'akamalirizo oba semifinals nga kubavunkanyi olwaleero kubaddeko nakanjako Aira omuyizi okuva ku Kalanam Secondary School Namakula Salama okuva ku Riza Islamic SS kw'ossa Masagazi Julius era nga bano bonna basitanye okulaba nga beesogga oluzannyo olusembayo oba finals nga bazzemu ebibuuzo omuli ebyobuwangwa ebyafaayo ennono n'ebirala. Ebbanguliro ligenze okuggwanga konnakanjako Aira Namakula Salama be bayiseewo okwesogga oluzannyo olusembayo olulibayo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja.